tukwaniriza nnyo mwami Matovu. Nange sebo nsanyuse. Oli ku Kasuku live. Abantu noza YouTube jogeno soko labikako mu interview. Neyanziza sebo. Obulamu bugamba butya mu Obulamu tebubadde bubi, lockdown, babomanyi COVID-19. Naye nga wetuli tutambula. Kati gwe lockdown yekuyisiza etya? Gwe ng'omuntu nga tunagenda ku industry in general. In general kagamba nganze. Era kyenkoze kubanga emirimu gyange gye mbadde mmanyidde okukola gyayimirira n'okwegazaanya kutono n'ebintu bantu bokolagana nabo abamu tebakyakola kale nemba nti tekiri nga bwe kyali. Yes. But industry in general mu bino ebiseera bya COVID gwogiraba otya? Mona surviving after all this is gone. Kwegamba lockdown yen ekyusiza ebintu bingi ku side yaffe ya industry, music industry etukosezza nnyo ate kati ffe bebaggulawo ffe tusembayo olw'ensonga nti ate ffe tukuŋŋaanya abantu kati ate abantu tebaagala babeere mu bituula n'olwekyo etukosezza bwewaawo tufunayo emirimu engagements entonotono nga private parties ng'embaga bintu ng'ebyo naye era nga tekiyinza kubanga bwe kyali. Yes. Okay. Ebibuuzo bibiri oba kimu kyensinga okwagala otunuulira. Tuwulidde nnyo amateeka g'abayimbi agaali gajja naye tetwafuna ku ndowoozayo ne ssente zituwulira ezaagala okugabanibwa. Katusookere ku mateeka g'abayimbi. Amateeka g'abayimbi gano wagamanyako mwami Matovu? Ngawulira, mbadde nga ngawulira. Era nemba nti siri munyiivu n'amateeka. Wabula gateekeddwa gatya mu nkola. Oba ffe ba stakeholders input yaffe ki gye tuteekamu kubanga ffe tuli mu music. Naye amateeka bwe gajja galina okujja ne tulaba side A ne side B. Naye nga go bwe gaba gazze malungi kuba mulimu gwaffe gubadde guli awo nga tegulina mateeka gali awo malungamu. N'olwekyo bwe gaba gazze gayinza otutaasa okuba nti omulimu gwaffe gutambula mu ngeri entuufu. Abantu bagamba amateeka makakali nnyo. Abalala ne batugamba amateeka nga gano begati gaali gabaddewokko. Ku time gy'obadde mu music business eno, have you had amateeka mwali mufunye ku mateeka agafuga abayimbi? Amateeka gaaliwo naye nga ate tegaali nga gano. Kaŋŋambe kati nga omuntu bw'otwala oluyimba ku radio bamala kutuula boodi nesensalinga oluyimba oyimbye eki, oyimbye ebintu ebizimba, oyimbye ebintu ebireetamu okwegugunga, owemudde ate bitakyaliwo kati. Oluyimba olutwala butwazi nga bateekamu programu nga luyimba. Kwegamba ebintu ebyo nabyo oluusi si birungi kubanga ffe nga abaludde mu nsiike tuteekwa okuba nti ekintu ng'ekyo kirina okuba nga kikolebwa. Si buli luyimba nti lugenze bugenzi kuki mpewo. Oyinza okwesanga ate ffe nga basinia oli ajja naga nti naye abayimbi bannammwe lwaki temubagambako bawemula kakati ate zo zirediyo ezimu nezigaa nti zo ziri ku bizinesi. Kakati bizinesi bw'ogaa nti oli ku bizinesi ng'ennyimba zakuwemula oba emizannyo gya kunamya ebyo sirowooza nti gwe oba ate weefudde atali munnansi kubanga tulina obuwangwa bwaffe. Ebintu ebimu tusaana tubigoberere nga tubiteeka mu ntegeka kubanga tulina abaana abato. Abaana abato abo bagenda nga balabalaba ebyo ebintu oba okuwulira ebintu bwe bityo nabo gye bakola ki gye bakyamira. Naye kati oli yagga nti abantu bye baagala
abantu bandibadde baagala ebintu bingi naye amateeka ge gabakugira gwe bw'ogamba nti abantu bye baagala tulina okumanya abantu ki ba myaka emeka kubanga waliwo ne magazines katugambe zebakuba mu nsi ng'eza America nawa naye waliwo nti dino magazine z'abantu bakulu eno firimu y'abantu bakulu naye kakati wano ye oli bw'ateekako ku TV yateekako ki buteesi oba saawa nnya za ku makya abaana nga balaba kye tulina okukola nti tetulina kugaabugambi nti bizinesi etugaye naye wadde n'abantu abakulu waliwo abatabyagala ng'okuwemula ng'omuntu aga nti jjako naye oli bwaga nti ffe tugoberera bizinesi n'omuntu omulala ayinza okugaa nti kakati oli bwabba essimu yo mwami Kasuku n'agitwalira oli atunda gundi seed atunda amasimu bamukwata yetaga nti nze Kasuku manya nze Matobya gyenguzizza nze ntunda masimu naye abeera abalibwa ng'omubbi naye ng'akola bizinesi n'olwekyo tulina okugoberera ate tulina okumanya nti ensi ng'abantu tulina okweyisa ng'abantu si kugamba nti kubanga okola bizinesi n'olwekyo oleeta egasiya yenna oteeke ku mpewo naye challenge abantu asinga gye babadde nayo because for some time I think since this government came in power ebintu ebimu ne birelaxingibwa ng'okubeera nti olina okwaprovinga oluyimba olina okugamba nti bw'oba ogenda kutakulanga kivulu olina okusaba permission wali biki until recently ambaga nti wakiri motivated olw'okuba abayimbi bagenze nnyo mu byobufuzi baagala kugezaako banyiga naga nti amateeka makakali oluyimba bw'olufulumya bw'oluwandiika olina okulutwala n'omala okulukola mu studio n'oluzaayo aye ne baluyisa ne bw'oba ogenda oduperforminga ate ne bateekawo omuntu alaba nti oluyimba nga bw'olugize bwe lulina okubeera. Don't you think that is so much of a process kitta creativity? Process eyo yandibadde ntuufu naye ate ebigigenderamu ate ne bigifuula ekyamu. Nze nantuweza bw'ogamba nti nno nkompozinga oluyimba ndeka nkompozinge ndulikodinge oluwulire awo olugambe nti sijja dukola ki nga kiri kyenkugambye twayimbanga ennyimba twalina radio Uganda naye nga teri luyimba luyimbibwa ku mpewo ya radio Uganda oba Uganda television nga tebamaze dukola ki duwulira kakati ekyo bwe kityo gwawo wokwatira noga nti oluyimba twaluganye ABCD oba olukyusa naye ate siwandiika nze nyinza okufuna feelingi yange kakati ate bwenziramu ebyo nti ate ngitwale ate bagiwuba kisensalinge olusi tekikola bulungi kati ab'emizannyo omuzannyo ayinza okuwandiika kakati of course bakola rehearsal oyinza okujja n'ogamba nti njaga kulaba bwe muzanye mutya gwe n'ogamba nti akantu bakole ki bakajjemu nakano bakajjemu oba script y'ekintu ekyeruwa naye ate si kumala genda yiiya oleete empulire ate ddayo okomewo ate performinga nkirabe bwegabe byonna byakumala era bitwalizaamu ne ssente n'obudde essebu wabula kati ng'ebyobufuzi abamu abantu babitwala nti kyekisalawo kakati ebyo ne biyingiramu ebyobufuzi naye nga ababufuzi kyebandikoze kwe kufuna layini emu egamba nti kino bwekiti ne bwekiti so si ate kulagira bulagizi n'ekitaasoboke ne bakifuula ekijja okusoboka. Okay. Tuwuliddeko gye bayita Stimulus Fund. Simanyi oba obadde ozowulira bapromota baagala ssente ebivulu byayo byayiika naye ate omuyimbi mukulaba okwange simanyi stories obadde ozigoberera omuyimbi ye nga ye alabika okuba nti tagenda kufunamu kuba mu bintu byonna tuwulira promota.
omuyimbi ye mu business eno nalla mu mbeera ya covid asigaddewa okusinziira ku bye tuwulira. Abayimbi bagamba kati bapromota bonga bapromota bebamanyi engeri zaabwe. Nga abayimbi naffe tulina ebizibu byaffe kubanga oyinza okuba ng'obadde olina okuyimba naye ate tokyayimba oba oli yali akubuukinze oba n'atakumalayo sente naye ng'ogenda kukola kati ate olwo olunaku noba nga toyinza dduwa kasuku noba nga olizavinga eddaani matovu kakati byonna kufiirwa. Ekirala ffe abamu ffe tulina bandi ebaamu abantu bangi wewaawo waliwo abayimbi nga ye talina bandi eddembe okuba nti yaaliwo bannamunigina naye ate ffe tulinamu nti olina abantu bokola nabo oba gwe bokozesa ate gobawo omusaala okuva mu engagement zemufuna naye ate kakati tokyazifuna abo bonna abantu baba batunuulidde gwe kakati ebizibu ne bijja nga byanjawulo wabula biwunzikira era ku byanfuna bya ssente naye olw'okuba nti kati wano abantu balina engeri gye bakolamu ebintu byabwe. Ekirala kati ng'abayimbi ekisookera ddala tukyaganye okubeera awamu tutya n'ekibiina ne tuba ntulina ekibiina ekitwogerera n'eddoboozi limu. Waliyo Uganda Musicians Association eyo yakatandika gyeri naye ebibiina bizze bingi naye ebibiina biyulika babikubamu ebituli abantu tebaagala kwegatta so nga abayimbi bwe tuba awamu tusobola ate okukola ekintu ekiyamba industry yaffe naye banga ki tulina eddoboozi limu. Kakati okugeza nga copyright law president yagiteekako omukono lyayita dda mu 2006 naye mwami Kasuku copyright law eyo tekola olidde so nga yandituyambye okugeza kakati nga covid omu tuli mu lockdown mu kifo ky'okuba ntuwankabanka okugenda okukuba wano okuba waliiko twandibadde tulya ku ssente zaffe eziva mirimu gyaffe zitya ti rediyo zirina okusasula banks zirina okusasula abatakisi abo basasula abarestaurant basasula abalina night clubs basasula naye gye bakoma okuba abangi ne ssente zisobola okukola ki okutuyamba ne tuba nti tufuna mu mirimu gyaffe kuba kati oyinza okwekanga nti omuntu kizibu nnyo kati okutunda CD eziwera omutwalo so nga abantu tuli population eri miliyoni nga 4 n'abagwamu naye toyinza kutunda CD mutwalo oba 1000 oba DVD oba flash ezo zonna ssente naye because eteeka abantu stabonere tebaagala digoberera n'abayimbi bennyini ne tweyuza olyaga nti nze siri mu kibiina ekyo collecting society ate bwadde eri society batubba kakati wandibadde obuuza nze ngamba bammemba abamu ng'oli mmemba n'ogenda mu UPRS n'obaga abannange tuwulira nti musoloza ssente mutululage ku bitabo bino tuyingiza tutya tufulumya tutya bameka abasasula naye oli awo gabuga UPRS ekola ki etubba. Nze nali chairman naliko terms nga 2 naye olw'ensonga nti abantu baagala kujja juzi wane mabega lwe bajja mu General Assembly ne tulonda nze nenvaako naye abantu basika nti mujje balowooza nti ekibiina tekiyamba society yandituyambye nga tuli wamu ne tuba nti mu kifo ky'okubeera eri ne tweyuzayuza ne tugenda ku rediyo nze ekyo kibiina sikiwagira siriimu nze mukube ennyimba zange abo bonna abamu batukozesa si kibi otukozesa nga naye batusasula kubanga njagala okuwa ekyokulabirako senga mba nina kyo gye ngenda okukola ngenda ku rediyo eyo rediyo nyingi nensalawo nti ngenze ku rediyo njagala kunnangira wiiki emu mwezi ne bambuulira nti ssente bweziti
waawo oluusi batusalirako naye era tusasula naye kakati ate ezo rediyo tezaagala kukola ki kusasula kati ate zo zigamba nti ffe tubayamba abayimbi kakati bambi abayimbi bo balowooza nti batuyamba naye mu ngeri endala baba batukozesezza naye nga tebakoze eki tebatusasudde so kyandibadde nze njagala nnyo kakati rediyo ezo zisasule bwe zisasula naffe tuba tulina kyetwagala okukola waluyimba lwo oba okufulumiza album tinjala kunnangira mu mpeeya ya play ng'osasula naawe kwega scratch my back scratch yours kwegamba tube nti tuyambagana ekyo kyosasula abayimbi abamu bagamba nti abamawulire batulyako ssente kugamba balina engeri gye bakitwalamu ne balaga nti ate oba kyo tekikola anti kakati kola bwoti tubeere nti amateeka nago weegali ku rediyo ezisinga obungi kasuka olina ennyimba zo oyagala zifune ya play tiye sente gweziti teamunsalireko olina mmeka nti gweziti ng'osasula sikuba kajja eno mabega n'osanga kasuku n'omuga nkunyizeeyo 3 kantambulize olidde ne kasuku ate tayagala ki zitwala wa mukama taziripootinga mu office okiraba kati tolaba abo waliwo omuvuyo kati baba bakola ku rediyo kaabwe keeno bali naye ate eri mu management tekakola ki tekatuuka kati manager atuuka akubuuza oluyimba olwo ng'olukuba nnyo nga naye tolina kasabe balina bagamba nti akakayimba sewe bwoyagala bwebeerako owulire program gyenkola ogenda okuwulira nga matovu akubira akuba oba nterako kana akayimba kakasuku n'omulala nga akuba baba batadde dda mu layini akati so no presenter ye nga yejjerera kubaga nti musajja enyimba basaba ki bazisaba kakati ebyo byonna mivuyo ebyo byonna mivuyo kirungi rediyo nazo zigambe nti bw'oba oyagala kino kino nange omuyimbi ngaye nti enyimba kubanga tuba tumonitaringa enyimba ezo enyimba tuba tuzisasulira mu kuyimba kwazo nti oluyimba lwa kasuku luyimba emirundi 8 olw'amatovu mirundi 5 kakati olwange sinza emirundi 5 tayinza kusinga wa mirundi 8 kakati ne tuba nti tutambulira muki mulayini ekirala kyekyo abagenda ngewa president kubanga ensi yaffe ne gavumenti nga bwetambula bw'ofuna omukisa n'olaba president oba yena akangula ku ddoboozi ekintu kikola kati nze nandirabye nti nno mu kifo ky'okugenda wa president ne mumugamba njagala $4 million njagala bino njagala kufuna tax exemption ebyo biba person ne in general music industry oba togiyambye kyakubiri waliwo abazisaba ngenda kukola vidiyo ennungi kati bw'onookola vidiyo ennungi onoogitundawa kuba copyright law tekola nze nandiroozezza sente ziri muki mu tteeka teryawula matovu teryawula kasuku liyamba bonna waliwo n'abayimbi abalala abatamanyiddwa naye libayambira wamu kakati kyandibadde nti aba balina rediyo n'abalina tv tebamuwa license yakukola nga tacomplyinze na tteeka lya copyright eryokusasula royalties kibanyi nga kimukakatako kati president mukimanyi bw'aba agambye aba URA n'agamba aba UCC ekintu ne bakiteeka mu nkola na zino nga kampuni zino ez'amasimu Airtel MTN n'endala nazo zandibadde zimanyi nti okozesa akantu kange akayimba kooli ebeere ringtone wagacenga nti ebeere nti akayimba ekayimba bebakubira ezo nazo sente naye tuleme kwesigama ku kintu kyaffe tukubye emyaka mingi nze emyaka gye mmaze nga nkuba music sifunangayo banga nga lino erya lockdown nenfuna Saturday nga 4 oba emyezi 3 nga sikuba Saturday oba Sunday oba Friday kale ekyo
senge nyimba zaffe ezo zigulwa obulungi nyinza n'okumala emyezi 6 nga sikuba sinzenzeka naye ffenna kakati ffe basinia ebyo betugamba abavubuka kakati olina waga nti mwe mwayimba dda biki naye n'atamanya ffe tetulina njawulo n'abayimbi beebweru tukoppe ebirungi bye bakola tugenda mu workshops seminars ne batuwa amagezi naye gwe tojja kubeerawo kakati tolaba enjala eriwo because tumanyidde okukuba buli weekend olina agamba nti nine embaga 4 Saturday akuba wano n'agenda eri kati biruwa naye ennyimba zo ziba zikusasula kati mucho twongera bwongezi mu music industry yaffe na kuyiya nyimba nungi enkuba ennungi productions nga nungi ne tutunda ebintu ebirungi kubanga abantu wano baagala nnyo music naye because kati ya jenjero ofumya wano oluyimba netuuka ne mu America nga gwe tomanyi naye nga lwabwereere kakati gwe toyinza kuddaawo nga kiringa kati gwe oba olina edduuka ali oba otunda busimu oba ngoye ogabanga be bwotyo ate kirala ne gavumenti efiirwa emisolo kubanga industry tegifuddeeko ba investors abaagala okuinvestinga mu bintu ng'ebyo films videos ne audio tebasobola kujja kuteeka sente zaabwe mu industry nga tebali protected nga tewali mateeka kyebasooka okubuuza kakati ffe tukubye music naye oli alowooza nti music si mulimu music kintu kyakusanyuka biwedde oli bwe mumala omukubira embaga olwo mukoze eki bwe mba temunakuba mbaga olwo muli b'amaanyi naye mumala embaga mubeerawo abo bakuba ndongo kakati naffe abadongo ffe ekyokubeera awamu tutereeze ekintu kyaffe lwate obaba ebigaali nabo bali wamu abataxi bali wamu abamaduuka bali wamu kakati ate ffe tutwala kubanga music is one of the profession owulidde kati byebintu byetulina ebyo naye kireeta obuzibu buli omu tayagala kuyamba tayagala kukolagana na munne yalowooza nti yefaako nga bwali music tetusobola mutwala mu maaso nga tukola bwe tutyo otegerekese bulungi okay wala kitambula ennyo olwakuba okyebalamye tokizzeemu abasajja bano abafuna ssente mwami Matovu gwe omuyimbi ne bajja ne bagamba nti simayo banawe bakwaprochingako nti mpali siiti ya bwekiti olowooza zino ssente zino zandigabaniziddwa zitya singa zibadde zijje nze okubeera nga ziyamba buli muntu kati nandirowooza nti bantuukiridde buli muyimbi oba buli gulu ne bagamba nti tuwe ripooti yo gy'olina n'owandiika ripooti yo bulungi n'ogiwaayo ne bagitundiramu kakati era tuddayo obutabeera wamu kuba kati bw'obanga gwe weeyogerera buli omu ayogera kino kati eri gye mugenzi baba tunuulira nti temuli organized senga tubadde twogerera wamu nga tulina kasuku yatwanjulira ensonga zaffe ebintu byebityo biba byange yensonga lwaki era olaba ssente ezo oluusi zigabwa bubi oluusi zandibadde zigabwa bulungi naye olw'okuba nti kyano mwe biyita si birambulukufu bulungi naye kikomawo era kukwegatta netumanya nti tulina ekibiina kino mwe tuyita nalabako Olwo Alex mukulu ng'agamba nti ye talaba yusi ya bibiina nga era yalinnya nnyo Sophie Gombya naye kati Sophie Gombya ankulembera atya era ekibiina kitugatta kuki baali bampaddeko ssente otandika okuyimba baali bankoledde ki ye nga writinga down essence y'ebibiina nga tagiraba kakati ye mwami mukulu Alex ebyo byamalamu amaanyi yagenda okutandika ebibiina byaliwo nga Yutiga yaliwo naye because nga teyina maanyi ebibiina ebibadde naye nga tebirina ki maanyi kakati ekitegeeza nti nno tetukolawo bibiina birina ki maanyi okufuna eddoboozi erimu kubanga
tusobola okuyita kuba ebibiina gye biri mu nsi endala tukoppe ku byabali tukole bwe tunaabeera bwe tutu era tekijja kutuyamba. Nze ye ndowooza yange senga tubeera wamu nga tulina eddoboozi lyaffe erimu ebibiina bisobola okuba ebingi tekitegeeza nti kasuku buli kinawe oyinza okuba mu kibiina kati ng'omupiira ogulaba teri kibiina teri tiimu ekola tiimu yayo nga tewerebwa lukusa na FUFA. Omupiira gwina amateeka toyinza kugamba nti nze ffe tukoze liigi eyaffe tujja kusamba abantu 20 tiimu eno 24 amakoona tugajjeemu n'ebya penalty teri oli bwakubamu n'ekikonde liifu aweewa buwiru oli bweba handball ekyo tekirina buzibu tosobola kakati ebyo kubanga kati abantu abasinga bakakanyavu mulimu abantu abakuzibwa nga bo baki bakakanyavu kakati etteeka erigolola ki kati tolaba ng'okuvuga emmotoka wano tukipinga left tuvugira ku mukono gwa kkono gwoba ovugira eri ku right gwoba osobeza kati amateeka gabeerewo kakati ffe n'abazanyi tuzanye gwe bw'otomera etteeka gwoba olikoze eki naye ate sikukola gwe kyoyagala gwe n'okola kyoyagala oli n'akola kyayagala naye nga tebiina gye bitutwala. Okay, nga tuwunzika Mwami Matovu njala twogereko that's if you're comfortable with it politics ne music abayimbi bangi bagenze mu byobufuzi politics ejjidde ddala eno ogenda okuwulira kati baaguze ono omulala yegasse ku nkambi eri president abayise bano abawaddeyo kiri bano abawaddeyo kino gwo kiki kyolowooza ku marriage ya politics ne music eriwo ssaawa eno olowooza omubali gugenda kusigala wa politics baana divorcing after 21 yo nga agenze kati azze mu bibye omubali gwo gugenda kusigala wa kakati politics ne music kagamba kiva kusalawo kwa muntu yena aga nti nja kukola both music ne politics era ne mu nsi endala gyebiri naye kakati kisinziira nsi gye mulimu ebyawula etya oba yebitwala etya naye nga tekirina mutawaana kasuka oyinza okuba nga oli muyimbi naye ate ne politics ng'omumanyi bw'oba bino ebyobuyigiriza ebyetaaga ng'obirina n'ogenda naye kakati ekireeta obuzibu okikoledde mu nsi ki kubanga ensi zaffe ekisinga obukulu obuyinza abamu balina bungi abalala tebalina kakati awo wava obuki n'obugumiikiriza kati tolanga omupiira muzanyo mulungi kakati tolabanga Bayern Munich yakubye tiimu yaki PSG naye kakati tojja kuva eri ogambe nti babbye baba asambye ate mpaka naawe oziyingidde naye senga ebintu ebyo bijja ne bitambula music ne politics kakati ba players kisinziira muzanye mutya ebyobufuzi neki ne music wava obuzibu naye biba nti tewali buzibu buzeewo between bwali bovuganya naawe tekirina mutawa. Bobi Wine yegasse mu ayagala bwa president muyimbi munnammwe kiki kyolowooza just a simple take what do you think on Bobi Wine wanting the presidency era kiina bwe kinaabayambirammwe ng'abayimbi ekyo sikiinako garanti abantu batuuka mu ntebe after some time omuntu ate n'afuna ebirala oba aba alinnye level understanding ebandala okitegeera kakati sinza kigamba nti abayimbi tunaaba bulungi oba bubi naye nze musabira bw'abanga Mukama amuyisizaawo n'abeera pulezidenti naffe ng'abayimbi twenyumiriza mu ekyo bwe kiba kisobose
naye sinza kugamba nti tuli tugudde mu bintu kubanga muyimbi munafe akoze eki ali azze ekyo kyo sikiinaako garanti naye nga bwekyandibadde buli omu bwalowooza naye ofiisi eyo eriko levo ate gyeba ekututteko oyinza okwekanga nga ate ebyabayimbi simanyi sobola kumwogerera yengomu naye nga buli omu yandirowoozeza nti pulezidenti muyimbi olwekyabayimbi kati nga bino era ebitutawaanya kubanga ebintu byabayimbi byandibadde byangu ng'amateeka gakola amateeka tetwagala sente nganzi saagala kugenda kugamba pulezidenti nti mpaaki sente nzirina naye siri protected fetuyimbye enyimba nyingi kaso oli naye tetufunyeemu especially eno era ezeewo ebintu nga bwobiraba computer masimu flashi oli radio kati ziri radio nyingi zikuba music edda abantu bagulanga music kati ngaba taxi nga baba ne cassette nyingi olu CD kusanyusa batambula basaabaze naye akati radio zikola 24 hours birango music na mawulire birango music na mawulire 24 hours olaba kakati radio ezo zo ziyinza okulowooza nti ki abayimbi tebaziyamba naye abayimbi balina engeri gye bayambamu ki radio ezo kubanga omuntu bw'aba alanze nga Colgate ng'ayagala Colgate nga bw'omanya ebyamaguzi oba kimbo oba sabbuuni oba mwenge akalango kano omuntu ayinza okukawulira kuba oluyimba lwakasuku lubadde luyimba immediately lugwako bwe ruti oba n'obutagwako akalamu ne kayingirawo kakati ono bwakawulira nti bakozeyo Colgate eddoboozi liba lituuse already naye because of luyimba lwakasuku naye toyinza kukuba birango kuva ku makya n'osoma mawulire n'obikola 24 hours nga toyintataininzeewo ki naye aba entertaininga era bayimbi bebakola ki bebakikola sigamba nti oba nze nga nze Moses naye abayimbi bonna babayibweru Michael Jackson obaani kubanga waliwo radio ezigamba nti bwe munaagaana nyimba zammwe okugira ffe tujja kuba ezaabeeyo n'etteeka likwatako kubanga bwe tubanga society kyegamba n'eri kyegamba n'olwekyo toyinza kugaa nti mwe oba muganye local music tetujjamuku no way nazira era tojja zikuba naye lwakubanga era mwayingiramu ebyobufuzi abalala ba MPs ba honorables bannanyini radio yagamba nti nze tombuulire just stubbornly kale kyenva nga nti singa tubeera wamu ne tusaba omukulembeze w'eggwanga n'ateekawo etteeka ti radio zijja kukola bweziti ne TV zikole bweziti kakati ffe tulwane kukola birungi naye nga tusuubirayo ejjamba esewo. Okay, tweyanziza nnyo Mwami Matovu. Abantu badde bamaze ebbanga ddene nga tebakuwuliza alibanga nti banne Mwami Matovu yalagawa lockdown nga yamubuza nitubaga nti Mwami Matovu gyali tujja kwa tumubaleeterako wano mbeere nga mumulaba nsubira nti bajja kubeera basanyufu okulaba n'okuwulizaako nange nsanyuse nnyo Mwami Kasuku okuba nti ontaddeyo bandabe ate mbeeko kyenjogera byesogedde bulungi bansonyiwe naye emiramwa gye mbaddeko gye ndowooza music industry gyerina okukola ki okubeera kuba tetujja kubeera just buli omu ali eno oli ali eri tekituweesa na kitiibwa kati bino ebyokugamba nti gwoli wakabi kati gwekyo gwokimanyi abantu abalala tebaagala kumanya kuba sigwosoose ate era sigwosembayo gwoyinza okulowooza kati gwe towagira Manchester gyempagira kakati Manchester eyo abazanyi abasambiddemu si bangi bayitirivu n'abalala bakyajja ne music bwali gwoyinza okujja leero ng'oli wakabi naye ate oli ajja toyinza namumanya n'olwekyo gwe togamba nti gwoli waki wakitalo kuba tolina guwuliisa buli omu yeekola ki
kakati gwe bwoga nti oli wakabi ebyo bibyo ffe twagala mu industry ebeere ki ebeere entuufu tutambuze emirimu nga ki tulina ground eri leveled zabika emipiira nga tumanyi nti ki amateeka wegali naye si kugira kukaya nanzo yankulembera atya ate biki kati nekya obukulembeze oyinza okubeerawo naye ebeera talent oyinza okubeerawo kasuku ng'oyimba nnyo naye nga tusobola kukulembera bantu abantu abasinga babeera balowooza nti alina hiiti yalina okukulembera. No way. Oyinza okuba ne hiiti naye ate ng'okukulembera abantu tokusobola eyo si talenti yo. Kakati bwe tutambulira awo kakati olabye ngereza nnyo music n'omupiira abasambi abalungi babadde bameka boolabye bangi n'abalala bakyakola ki bakyajja kakati ate abo abavudde mupiira ogera okulaba nga abafuuse bakooki era ali mu layini yaki ya mupiira okujjawo nga music abantu baagalamu bwagazi sente z'amangu naye baba ddala nti omulimu gwa music bakutwala nti gwe mulimu gwabwe kubanga ate abalala music gwe bayiseemu ne bafuna be balina naye ate music baagala omuleetamu obupumbaavu kwegala okubeeraawo ate baagala butatereeza mulimu gubeera mulungi ate abayimbi batwogereko tulina empisa embi tulwana tukola ki nedda tutereeze ebintu bitambule kubanga abalala music twamusangawo si ffe tusosomo kati ffe tumazeemu emyaka mingi naye tekitegeeza nti ate ffe twamusoma owulidde n'abalala bajja abasinga obungi bazze wano juzi ku mulembe gweno NRM abalala bwe bajjidde naye ffe abalala batusanzeewo naye era tetuyinza kugaana muntu nti bwe tojja kubanga gweyogera ki wakajja nedda buli muntu tumwaniriza ffe twatandikira music nga mulala nnyi buli akuba music nga balowooza yayonooneka mutamiivu muntu wabakyala talina buvunaanyizibwa nedda ne tukirwanyisa ne tugaana nedda music mulimu ng'omulimu omulala gwonna tulina okuguteeka mu mateeka tutambule n'omulimu nga bwe gulina okutambula kitegeera kale tweyanze tweyanzenge Mayi Matovu katukusabire okubeera obulungi amina sebo kale sebo naye nsanyuse kale sebo